Wanna call some weekend taxi? Wanna call some weekend taxi? Kali. Wanono wetu dance babuli comedian jali akina muyimbi baba serebia na jali asemere kubanga kino kinzo kubatenga kigenda tandikiriza mpola mpola okakananga kigenda kibaliya we mutepe ko kinzo kubatwalirawo yabuvu dekao waliwo banape betukola nabo wano abamanyidwa nga bizonto Baku watibu urufanyo urevi gambi kwa mbu Baku robutambi nebabuteka kumitimba gano ja social media Baji itaji mkwani la wala Ngabuvola abakuru mu government Aulide Era baku watibuwa Evitongo lebya vyo kweri nda Urufanyo mandebazi ulibwa Ngabali ku special investigation unity Baji ita SIUH reka Urufanyo mandebatebwa Kekano Nga wakaita emiezi chenkana ebiri Kuchanga chino chiba chiberao Maduwa kazanyi kilizo mlala manjidua nga Okanya Sam Abandi kwa manjinga Sami Nga zanyi na mchibine chimanjidua nga Mighty Family Chigambi bwa Mbu Ngambi ya timbu Ya kwati wa ebitongo lebebe yo kweri nda Aluvanyuma natu waliwa mchifo echita na tegereke Kobeche ta tegereke kamruji Aluvanyuma ya vudeyo Gagamba mbu Chukwate mruji mbu Ya kubidua sakona kusali wake mviri Erambu ya isidua uye mtongole vya vokweri nda Chinano Chicha wakanyizi wadala Bako mediani vane Oba wakwana na bomu ni mugwe gumu Kaba gamba tiyo mwana no ye wambie Elai badari imba Ngo uri ya senga sebanga wano watu gamba Owa yo mwana kia Kibako ze chizi Lakbanti Mbotiba tuno nyama nyabulichimu chisoboka Na yecho Inze mubantu abantu eni Nga tebachi nkozesa Na ita mikono jamotu Za amotu we yari atu teka Ya tulaganga anti uri wa monsu mbulofuna we linya Tulaganti singali gano kole bwamburu unji Likole mburi Neka tiyo mwana adita nafutu kagama anti ligani Necha kuzimbe linya liye Abantu wa muagali nga tabaka se Neka tiyo abakako muagala Nze mani ansa ya we Kati omute ya bako zese zenso vi Baga mburi ya goite na yen kubulire mpisa ze kapale ate kapale kati erinya lya mutawanyamu kalichovola batasobola kuvamu ansa nunji kati okiriziganya n'abantu abagamba nti omwana yazanya katemba yabadde bubadi bukabadde kabadi nze nchikiriza olid okusinzira kusami obama nyidwanga samu wa Mighty Family yabadde akwatiddwa wena mutukirideko ku lukomo lw'essimu okumwebuuzaako ku bino ebigambibwa anti yali alimba ti obati yawambibwa wana tunalyo kalunyumiza era nalumvira ku ntono Ayabu uzawa inzo kaka sensiti dara ya kwati wa ngatelia mkiridizamu. Kani polisi enyi ni ojigambe leku wa ebangane. Onga jinandi vye la vye mwe mkulu. Bani vampichi leko msao enegunje zo msai. Paisema. Nesonga jenda vye mkulu. Jivanga emune tondele mwani. Kerani mbabuza. Na mwe tondele angani. Nga chagula nye setamu. Nga katonda. Nge yali ako ziseza platform yena ako stinga yetipana nicho. Nande tu wakala wengkanya wana wakubibu Senga sebanga nga yena njini wino ayongere kugamba nti dala chitufu mwano no alimba Omesonga nti bwouli la ansa yabwe Omefe natu vereba ntu wakulu baba naloko kechando kola kugenda mugulu Nchinkane mukama andabe watula Banga ile bintu byakola ne mwewunya kati ne gomba mulabeko ndabe ne watula soka ti mwecho omwana oyo singa byabadde bituufu okusoka nalima nyi bituufu ne nange bwe nakubye tucho mayi tukuze kakalamu ze nyine myaka 3 mu 5 walu twabule ekibine ki bwe nakoze risaki emalango omwana alabika yali wakavuyo kati we wabeeranga wakavuyo ne musalira omusango ne namba yakoze bubi bwe tuba tunoonya linnya tulinoonye nga likakkamu kubanga erinnya kye kintu kye bazimba obuzimbi era erinnya bw'olifuniramu eyo embeera oba tojja ddiwangaaza sami ye wuyo kati tenyinza okugamba bino ne wona abiteekayo Uganda twagala nnyo bye tulabyeko
nete tubitwala ngama nga nsonga nebye batugambye bye twagala okuwulira kati atenze sirirwedde bagamba kati sami njagala mulabeko anti kankubulye muganda wange okumanya Uganda bagala tubalage oba tubagambe kubola abavayo ne babagamba Kyagulanyi alina we yali agenze mu woteri okwebaka nasanga woteri mbi nasula mu motoka netubiwulira nga tetwabiraba netukkiriza kiri abakulu kye batugambye olira era be bamu be bavudde ne bagamba neewambye Kusimulia. Ndi mudwaliro nempitayo omuntu yenna akyantwale mu dwaliro lyayagala akyeoliza sibankebe ndowooza neewambye ne neekuba era natidde nnyo enviri ne zinva ku mutwe sikyo abantu nno bandikkiriza buli kimu ekigenda mu maaso kuba ensinga yo esobola okutegeera nti everything oba ekintu kyonna kisobola okwapeninga ku muntu naye ekizibu wekiri nti bakomediyani bannammwe bemukola nabo omulimu gwego oba tukiyite empalana oba tukiyite butasimpalana baserebu bannange sina bakomediyani bokka n'abayimbi serebu okozesa ddoboozi lyo kubaako omuntu gw'oyamba oba oyamba ensimbi nze saagala kumpositinga naye njagala babeewo nga bakimanyi saasinga okwagala mwanje mwegomba simuyinaako mpalana muweekitiibwa nkyali mwana naye nabaawukanako kuba tetulowooza kyekimu nze nabaawukanako oluvannyuma lw'okutaka odiyo kali vidiyo zange zonna zenteeka ku mikutu gyange olaba sayidi kwendi n'enviri ezanvuddeko nali nazikola nga ye bulandi yange nga n'oyo atammanyi agamba njagala buli bugayo bw'enviri emyufu nze nendagirawo sayidi bonna tebalina kunzikiririzaamu nabo balina ebigendererwa byabwe kati bagambye nga we navuddeyo netukibwako ekizibu bagaye bonna balina beera ku sayidi yange temuli bawagira mwanje nze mwanje siminaako buzibu naye yankubira essimu okimulikodinga ngenda okuva ewaka ogenda okusinkana omuntu eyampita yali mupoliisi taliiwo omupoliisi oyo yali tampaddiirwa emubende nampaako emitwalo 10 tebiriiwo byonna mwanje poliisi weeanga temanyi nsonga zange temmanyi mwanje okunkubira kuba mwamuwulirako mu ddoboozi nti babadde bagenda kukwata baani abaali bankwata kusinziira kusenga sebanga agamba nti omwana ono yandibadde nga aboolyawo tali mu kukaayana kuno n'embeera eno gy'ayitamu ebuzibu bwe buli nti yagaana okwenyigira mu bibiina ebibagatta bonna bonna ewamu yensonga lwaki omulaba ng'ali mu kubonaabona nga woowulira wanno oba yewa bannange ewano wano ala nera mbadde nsaba ne bakomediyano bawabulamu ng'oggyeko ekirinnya ne komedi ono gwe tukola mumbeera eno gye tulimu ey'ebyobufuzi asigale nga komedi ng'ali kemiko nga tusigala tusomesera ngaffe bwe tuyita mu kitone kyaffe n'okusanyusa naye ng'ate tutuusiza obubaka ku muntu omuki omulala nti osobola kukola jooko ng'eraga omuntu gw'owagira ng'esesa omuntu ono n'ono gw'ogikozeeko gw'owandigambye omunyigirizza naye n'agira naaseka naye ng'obubaka bumutuuseeko tuddeyo ku komedi waffe oli ow'okusesa tuveemu okubeera siriyasi kola ebintu nga byakujuukinga tusaagirira tuleme kukola bintu biri siriyasi olw'ensonga guno gukyali mulimu gwaffe tugulyamu kati oyo abadde mu kibiina kyo ky'otwala ekyo abakola oluganda baagaana okwewandiisa banzalawa kati no ekyenjagala nkubuulire nga sebbanga muwe ekitiibwa yakola ekibiina kye okiwulira nkuwulira twala bakomediyani okanze gw'oyogera naye nze okanya saamu gwenzannya naye ekivumbiro bati maiti famire kampuni ninamu abayimbi ninamu bakomediyani abato kitegeeza nange ne wenvawo kampuni ekolaki nga sinnasooka kwewandiisa mu kibiina kya muntu ninasooka wandiisa maiti famire kuba saayagala kweyitanga baolaba baganda bawe mawulanda ndi lweyini kino kibiina kyange nange nina kampuni yange envunaanyizibwako nga maiti famire beyakera ku makya nengitandika nga sinnakkiririza mu kibiina kyo kubanga bye neetaaga tekibirina mbirabye tebikirina senga sebbanga ye kennyini baalina abayambi eki mu covid ono tobola ababonaabona kubanga olaba n'ebyo byonna nze nandibadde nkola lisaaki emala ne mmanya nti baamuwambye nandibadde nze muwolereza ensonga lwaki ekibiina weekiri nsobola okunoonya ng'oli mulwadde nsobola okunoonya ng'oli mu kkomera ng'ofiiriddwa ng'oli mwavu gwe bakapetola bwe mbatwalira obuwunga lwakuba nti oyo kapera avaavaako naye ng'olaba nnyimiriddewo ku lwabannange naye kati ono ekimutawaanya nawulidde nalali abaakiri ekibiina ky'oluzungu nga nabo bagamba baamugamba yewandiise yagaana nze nali manya azalawanze nzekka
bola babambi abona abona kakati bwesise chukuwa kasanti ya badalimba keba ina bujuli zibu maraka kasabanti eche chuku marabu mazika kalamu chinyuma nyonga ojakula statement ku polisi nga nomu kona alie bari akiraba oka kasa kapale ya wachamiza kapale mumani ya chikoze kwa ye kapale tati ya loo baba de wakawe raji ya bade ya mkweka oyo kapale omulaba ya baku usi yeso engeri je ya guwa ye kati ya guira dalalumu kachoba atata kiri za chichiricha haka pali kono ye wolokoso wolokoso mweekend taxi wolokoso mweekend taxi wolokoso mweekend taxi kudachi kazi nezisigadeo wanukatukua teo naboli ya wetuna akoma enga omwana mulenzo yokanya samu alimudua liro Elisangi wechanja mtrading center Nabade njogira kono umusa uwe na ngambanti Alibubi elanga vamo umusa umusulo Na kono kuvamo Sula batita kuvamo Pass Vamo amasira Yes Mwitunge vya Yes Vye chama Yes Kali Mwosabile mnyuanyi